Mbalamusizza nnyo mikwano gyange, mujja kunsonyiwamu, nnamu obugonvu, omubiri gwange tigweyagala bulungi naye si covid. Si covid, nze baamala okuŋŋema era baŋŋema dda. Sina mutawaana gwonna naye ndwadde ng'omuntu wa bulijjo bw'ateekwa okulwala. N'olwekyo munansonyiwa oba n'akolamu ebitanyumye bulungi oba eddoboozi liyinza okujja nga teriteredde, naye ndi mulwadde. Naye Mukama gy'ali. Mikwano gyange mbalamusizza nnyo ne mbebaza emirimu gye mukoze. Mwebale kukola. Nkomyewo nate okwogera ku kigambo ekiri ewaffe mu Uganda. Mwenna abalaba vidiyo zange zino mbebazizza nnyo. Mwebale nnyo abasubscribinga, abalayikinga, mwebale nnyo mwongere okusubscribinga n'okulayikinga. Naye nno kino olwaleero nze na kirowoozo nga nkitwala eri gavumenti yaffe. Ssebo omukulembeze waffe ne bonna abakukwatirako, mwebale kuyamba abantu mu kirwadde kino. Naye nze ndabyewo ensobi ennene ennyo bweti bakama baffe. Kuba mmwe bakama baffe ate ffe bammwe tetujja kgenda walala. Tulinga omwana bw'abeera awaka, omwana nabba oba enva, oba omwana n'akola ekisobyo kyonna n'agaana otwala embuzi ku ttale oba n'akuba ente, ate nawe n'okwata emiggo n'omukuba. Kakati naffe bwetyo bwe tuli, kye ngenda okwogerako olwaleero. Mikwano gyange, ensi ze tulimu kati ngunjufu bwe twadda ku mirembe gino egya social media. Tulaba ebintu bingi. Kye ngenda okwogerako munsonyiwe si kibuuzo, kibuuza nti emiggo gye givumula covid oba giyambako ku mpiso gye baba bakuwadde. Emiggo oba okutulugunya kuvumula covid. Singa byali bivumula covid, India tebandineguse nga bagwanga bisaanye. Bane mwali mulabeko ku bisaanye nga biri ku muti n'obifuwamu eddagala eribitta nga ne bw'oba obyokezza muliro bikunkumuka byonna ne biyiika ne bifa ne biggwawo. Waliwo akawuka ke bayita kaamwaka. Okamwaka obutera kujja ku biseera bya bijanjaalo. Naye kaamwaka obwo bufa nnyo n'obusanga ne mu kkubo nga bufudde. Eno waliyo ebyennyanja oba bayita crabs simanyi bwe bityo. N'ebintu ekibyefaanaanyirizako ng'ebyennyanja ebyo biba biwuka byagala okufaanana nga scorpion. Naye bino ekiseera bye bifa ku nnyanja n'obisanga ne mu makubo nga bitambula butambuzi bifa. Naye battabitte ne bivaawo. Naye mikwano gyange, olugendo lwange ndwogera ku India. India yakuba abantu. Yadde nga n'okufa kwali tekunnajja. Nga ne basanga mu muzigiti bannanga abalina bu audio sijja kubuleeta kuba si bwange sinze nabukwata. Sagala kunkwata nti nalaze ekifaananyi ky'omuntu omulala. Naye bu audio buno babuleeta nnyo. Abasajja babasanga bali mu muzigiti nga basaala ne babakuba emiggo. Oli n'engatto zino zimulema okulondawo. Omulala n'alondawo za munne ku mulyango nga yo India ekuba bukubi. Bannange India yakuba. Era India ekuba. Era abasirikale ba India balungi basoma bulungi okukuba. Owulidde balinga era abaffe okukuba bakumanyi bulungi. Naye kye njagala obbategeeza nti twandibadde twetereeza. Kubanga India bwe yakuba emiggo emingi ennyo paka n'olwaleero olumbe kirubakoze tekigambika. Kubanga lwandibadde lugenda. N'abantu mwabalaba nga baneguka bali ku kkubo bali mu supermarket batambula balidda wani baneguka bunegusinga bafanga ebiwuka. Naye olumbe olwe India terwandibaddeyo kubanga abantu bandikutte amateeka ne babeera mu nju zaabwe ne babeera nga tewali kibatawaanya ne babeera nga tewali kiki. Naye nsaba bategeeza era okukuba emiggo tekwagunjula. Omuggo tegugunjula. Banenze nze okwogera ku kigambo miggo egikaaye mu Uganda. Nolaba omusajja aweese omukazi ku pikipiki n'oddira omusajja nga olaba ayinza n'okufa n'omuggundo omuggo mungi nnyo munene. Omuntu gwaweese n'ava ku pikipiki n'agwa era nga gw'okyagoba pikipiki okuba. Obulamu bwona agudde tobufaako. Obulamu bw'epikipiki nabwo bwogoberera. Nze nali nsuubira nti abasajja bano abaakuba omusajja aweese omukyala ku pikipiki baali bataasa bulamu bwa muntu ono aleme kufuna covid. Bandibadde bayimiriza ow'epikipiki bamugamba nti gwe vaako. Owulidde kati nibabonereza ow'epikipiki lwaki aweese omuntu nga tebakikkiriza. Ekifaananyi ekyo kitambulidde ebbanga ddene.
kitambulidde ebbanga ddene omusajja omusirikale ne bafutukayo bangi nnyo ne bakuba omusajja wa pikipiki ne bamugoba n'emisinde ne bamutuusa we yatuuka n'agwa era ne bakuba kati omusajja ogwe mukuba babanga alina covid mulowooza munaamukuba emigga egifaanana bwe gityo anaaba mulamu ssebo pulezidenti taata w'ensi jjajja w'abaana mukama waffe nkuwanjagira ssebo Museveni nkuwanjagira gamba abasirikale bo balemeraawo okukuba emiggo abantu be bakuba balwadde mukulu Museveni abantu bo balwadde ate si ba covid yekka bandi ne covid nga tannabakwata abantu bo balwadde balina endwadde nnyingi nnyo kuba tebalina basawo bachekinga up tebafuna medical check up nedda mwalabye waliwo omuvubuka gwe bajje ku piki yavuze piki n'agenda okupakinga nti ayagala kukola bwe yeebase bw'ati bajjewo mufu ng'afudde omwana mulenzi oyo zisuubira nti okuva erina ajja atuukaawo naye bakabwati yafudde bw'ati nedda yafudde endwadde endala oba pressure yamukubye olw'obwavu talina ssente oba kiki omulenzi yafudde covid naye lwakuba nti mu Uganda kati n'abantu bennyini buli alwalako nti sembeerayo tonsemberera tonkwatako tokonkona ewange olina covid okitegeera naye omulenzi oyo nze namulyayo gwe bajje ku pikipiki siyabadde wa covid nedda omusajja oweesa omuntu ku bodaboda ne bakukuba emiggo omuntu n'agwa wansi omusirikale tafa kuona agudde wansi agamba nti oyawedde kwegamba kati kiringanga ssebo pulezidenti ekigamba nti abasirikale bo bayambako covid okumwanguyiza okutta abantu mukulu pulezidenti nze nkwegayiridde kubanga gwe waffe naffe ffe baba abantu bo mu nsi mu Uganda abasajja bano bagabe balikirawo okuba abantu emiggo abantu mu nsi yonna balwadde so si covid yekka naye abantu balina endwadde nnyingi mu mibiri byabwe omuntu oyinza omukiika omuggo nga bambi alina omulwadde obwamutawaanya edda mukulu pulezidenti naawe ekyo okimanyi kagugwe mba mpanjagira kubanga minisita wa health sijja kumuwanjagira naye kampanjagire gwe olaba abantu bo omusajja bamukuba omuggo ali ku pikipiki atwala muntu n'omuntu gwatwala n'agwa musirikale gw'olina obuyinza obukulagira okugamba omusajja wa pikipiki nti yimirira era n'ayimirira bw'amala okuyimya n'omugandijjako omuntu gwe mukyala gwe vaako tambula ogende kati naawe oba nobavunaana bombiri lwaki gwe otudde ku pikipiki nga babaganye okubaweeka naye omuntu ono babakuba dda ku gundi eri eyasooka yadde kati bajja balaga mulage ku covid eyasooka kwe baamukubira emiggo mukitegeera naye kakati gwe omuntu omukubye omutaasa bulwadde ate omukubye bannanga omuggo ogwo wegulaga wazaala obuvune wano waleeta obuvune mukitegeera abantu bangi nnyo bali mu nsi muno obuvune bwe bakukuba edda ne budda omuntu ne bamubuuza nze nyina omuntu gwe mmanyi gwe baabuuzako ne bamugaa nti wange waguddemu batemu ne bakkuba ng'omuntu mulwadde era kye kyamutta n'agamba nedda omwami wange yalinga nkuba nga twakafumbiriganwa emiggo gyadda omuntu natandika okuzimbazimba yenna abasawo ne balowooza nti baamukubye eggulo kyokka nga obuvune buludde nga bwadda bw'atuuka okufa bwe bulwadde obwamutta naye kati egyo emiggo gye mukuba abantu balina endwadde zaabwe mu mibiri munda emirala bw'oba oyagala abantu bano bataasa covid tobakuba nze wano wentudde wenjogerera batuterawo etteeka lya €5 singa osangibwa nga otaayaya mu ngeri eteri nnungi nga tolina na masiki ku mimwa €5 ebyo 5 obisasula €5 obikyusa mu sente za Uganda ye miliyoni emu kumpi eba egenda mu miliyoni ziba zigenda mu miliyoni 2 eza Uganda ze €5 okitegedde naye buli muntu yenna bwazanaga sijja kuwa €5 ng'avaawo sijja kuwa €5 ng'asiba emimwa sijja kuwa €5 wadde bamugamba togenda otagendawo eno ffe twekuuma ffekka banne ne bwabeera mwana waka nabagambye omwana wababba enva oba omwana akola effujjo bw'omukuba oba omwongera ddalu bannanga abasirikale abakuba abantu mu Uganda nze sisuubira nti babagamba kuba bukubi bwe mutyo abantu tebabagamba kuba abantu balwadde mu covid ono abantu mubongera ddalu kati abaana ba Uganda n'abantu ba Uganda baaguba okusooka balina endwadde y'obwavu beenoonyeza ssente ez'okulya tebazina tewali anaazibawa ate obakuba emiggo ate covid yabaluma ate balina endwadde endala mu mubiri zaabwe bannaye muleme kugamba nti covid bwe yajja endwadde zaggwawo endwadde teziggwangawo endwadde tuzirina alusa sukaali pressure kansa obulidde omukazi oyinza omukuba ali lubuto n'ogenda omukuba omuggo n'ava ku pikipiki bwati olina omukuba n'agwa okakana omwana n'amufiira munda oba omusse mbegayiridde nnyo abakulembeze mugambe ku basajja bano abakuba
abantu mbabe ebibonerezo bwe munaaba ebibonerezo oba okubakwata nti mwategede nti nti abennaakulayo bonna babasanze tebalina masiki naye batwala mu kkomera omulala tajja kufuluma nga tayambadde masiki kubanga mu kkomera ssente ze bagenda okumukuba nga avaayo tazirina ate n'omulala tazirina kakati awo mubatwale mubasibe businyi bawe ebibonerezo ebirala naye si miggo banaye nkubabuulira amazima okuba omwana ne bwaba mwana emiggo giralusa bulalusa omwana kasita amanyire okuba abaana balinanga n'emboozi gye banyumyanga nga ffe tukyali bato nti banaakuba bakuba kungulu nga munda sebusa yeegaaya naye ate oyo omwana awoza banaakuba bakungulu sebusa munda yeegaaya tamanyi nti wano we bakubye emisuwa bagikutudde kubanga bano abasajja bakuba bano abasajja nze mbalaba bakuba akukiika omugube gwatayinza nakuba nte nabeera ngaakuba omusota owulidde emiggo gye bakuba bannayuganda gya misota banemulekeraawo okuba abantu India yakuba bamaama ne taata ba India yakuba bane India yakuba nga bali bamanyi okukuba owulidde okutuusa n'abe India abamu simanyi bali ba India baba mu gundi endala erinaanyeewo lwe beegatta ne manyi okuba abasirikale amayinja nga bakoye emiggo otegedde bane India yakuba naye ate okutufa bwe Katonda agezi n'abaga nti kazi mwakuba nnyo nti otyo kati kino kakyuke kikomewo nduza mulebye abantu engeri gye bali bafa India nga bafanga bisaanyi olunaku lumu abantu ne bakunkumuka 10,000 kubanga abayindi bantu bangi nnyo owulidde mwabalaba engeri gye babalondanga ku street babalonda n'obuuza nti bano bebakuba nga ekyabaganya okukwata ate nabo bonna bebalondanga ku street nga tekuli asibye emimwa tekyasinga kunneewunyisa balinga batono nnyo otegeera naye kati bwe munadda ku bannayuganda nga mulemeddwa bakwatisa amateeka mu ngeri ennungi omusirikale n'aba mulabe wa mulwadde omulwadde n'abeera mulabe wa musawo omulwadde n'abeera mulabe wa buli kintu kyonna abooluganda ne badduka omulwadde kati kiringa nga abatugamba nti mugume mutule mayumba gammwe mufe bufi owulidde wandibadde obuuza omusajja wa poliisi ono omusirikale egugu wakuba emiggo n'omugamba omuntu ono omutwalawa tomanyi nti babagaana okutwala abantu omukyala ayinza okuba gwe yali atwala ng'agenda mu ddwaliro oluto oluvaamu kuba terulabika bagamba nti obutazimbye obumanyi bwa nnyini bwo ayinza okuba nga yali avaamu lubuto n'amukabirira ntwala naye omusajja baamukuba omuggo omukyala n'ava ku pikipiki n'agwa wansi omukazi bannange ekintu ekyo kyantabula nnyo ne ŋŋamba nti bano abayindi abakubye abantu ng'abakuba ekyomunsiko lwaki ewaabwe olumbe lusabusa bantu teruwonye kati ate newaffe kati mpulira mukuba emiggo okufa obufi bannange omusirikale wa Uganda akuba bamaama omusirikale wa Uganda akuba omusirikale akuba ekirimu nekitaliimu akuba abantu mubongera ddalo mukulu pulezidenti waffe abantu bonna bakuba bwoti oyongera boonoona na bukyayi bagamba katugende batukube kubanga kati singa abantu boboga nkubuulira sebo mukulu pulezidenti singa abantu bano bawulira nga batandise ng'emiggo bagitya bukyabagamba kuwumula butajja mu kibuga abatalina kye bagenda kukola musinga tebakyajja naye olw'obwavu olw'ennaku yaabwe toyinza kulaba munno nga bamukubye emboko bwezityo naawe enkyanojja balina ekizibu ku mutima tebalina kyakulya owulidde abantu temubakuba mubabuuze bubuuza ki ekibatwala mu kibuga kiki ekibatwala wano kiki ekikujja wano okugenda wano tasobola kwekumira mu nnyumba nga abaana beeka bakaaba abaana beeka bamusaba emmere naye mu mugambe bwe tojja mu kibuga ajja kukitegeera era bw'anaabaganye najja mu kibuga mukwatira awo omuzze gy'ava tajja kuweyongerayo muyiwa abasirikale nga bwe mwabayiwa naye baleme kukuba bantu banenze suubira nti bannayuganda olimi bategeera mbooko olubooko nga lususe mu Uganda olubooko lususe mu Uganda otunulya engeri gye bakuba omwana w'omukazi n'obuuza nti ono yazaalibwa ng'ate ddala yazaalibwa singa ensuso yonna gye bwasooka Amerika wawa nga bagenda nga bakuba abantu bwe batyo abulwadde bandifudde kubanga omuntu mulwadde bamutwala mu ddwaliro atudde ku pikipiki tomanyi nti mulamu oba mulwadde gwe n'omukiika emiggo kyokka eno covid amunyiga amawuggwe gw'omunyiga mbooko covid amunyiga amawuggwe gw'omunyiga mbooko nedda tubeegayiridde ate si ku covid ono yekka banaye mulekerawo okuba emiggo embooko tegunjula singa yali embooko egunjula bannanga abantu bakubiddwa emiggo okuva mu Uganda okuva lwe nabeera mu Uganda ndaba abasirikale bakuba abantu emiggo nze we nazaalirwa mu myaka gyaffe egy'enkaaga nga abasirikale babeera ne batuuni bakukuba era ng'omusirikale alina waakuba akuba amagulu n'otuula eno obukongovule ye batuuni gwe mugaso gwa batuuni eyo abavubuka mwe n'abo omulembe guno babuulira ezo batuuni ze mulaba abasirikale bakutte so si embooko naye batuuni ekuba magulu
bukongovule n'otuula oba tekyasobola kudduka kasita otuula nga atandika okubuuza byeyeetaaga. Abasirikale bedda tebatambulanga n'egyo miggoona biki mundu bino ng'ate babatyanga nnyo twabayitanga bamusirike. Era bwe wabangawo omukolo ogutuuse ku ggombolola oba awantu wonna nga bamusirike baayogedde ng'abantu bonna emimwa bagibikka nga tugoberera amateeka. Omuntu yatyanga nnyo okujja okumukwata omusiba omusolo okumutwala kuba abamusirikale bwe mulaba nga abasirikale bamutawaana nnyo naye baakolanga nga tebakuba bantu mboko za kika ekyo mukitegedde. Omuntu obeera nga tolina musiri gwa muwogo waka gwe bayita envujjo nga bakutwala ne bakusiba so si miggo naye ne bakusindikira eggana ly'abasirikale ne lijja mu njuyo ne libba buli kyolina kyonna ne lisobya ku baana bo ne mukazi wo ne litwala buli kyewali owulidde ate n'obulamu bwo babututte ate n'abasigaddeyo babakubye. Bannange embooko tegunjula owulidde ne baba musomesa mukubira omulanga embooko tegunjula. Mikwano gyange embooko tegunjula teri kintu kyononanga mbooko. Omwana kasita omuteeka ku mbooko akona n'ayonooneka agamba anaakuba ne bwe naakola ki ajja kujja nkube anaakuba. Kati ng'omutima gufa omutima bwe gumala okufa kati ng'omubiri guvunda. Omubiri gwe wennyini tata w'omwana maama w'omwana omusirikale omukulembeze omufuzi omubiri gy'abantu mugivunzizza. Abantu bavunza emitima, abantu bavunza omubiri, abantu tebalina kyakulya, abantu tebalina ssente, abantu balwadde, si ndwadde mu yokka ya covid, abantu balwadde. Nze banne mu Uganda manyi covid gyali naye ennamba ya Uganda esinga obungi ndwadde ya ndwadde endala. Covid yabaluma situganye naye ndwadde ezisinza okuleeta omutawaana wano mutima. Bantu beeraliikirivu ebirowoozo, bantu batya nnyo, bali mu kutya okw'ekitalo, tebamanyi kyakkola, ssente zigenze, batadde abaana baabwe mu masomero, ssente zifiiriddeyo, bazze eno ssente ziriiwo, ogenda mu ddwaliro nawudde eddwaliro ya Uganda etandika na miliyoni emu. Omusawo okukwatako obukwasi miliyoni. Kati bw'osulayo buli lunaku miliyoni 2, miliyoni 3, miliyoni 2, miliyoni 3. Omuntu oyo ssente banaye bannayuganda bakola ki wano abajamani kye batakola? Nze wano omujamani suulyanga yakasula miliyoni mu ddwaliro otegedde. Naye kati omuntu yeeraliikirira embeera eyo n'agamba nfudde. Singa olumbe lunaakwata ku bantu bange naakola ntya? Omusanga ali awo yeewuunaganya ng'ojja omukiika embooko, ojja omusasira embooko. Omwana oli bamugye ku piki ng'afudde. Teyafudde covid oyo omulenzi nedda. Mulenzi yafudde ebirowoozo. Yalese musepiki eriyo katokota. Ate ndowooza baali bamukubako ddemigga emirala. Bwe yamala n'ajja ne yeegumyagumya n'ajja ku siteegi nti atwale abantu. Embooko ne zittuka, ebirowoozo ne bijja. Bambi n'ateeka omutwe ku pikipiki ye bati alowooleza okwo teyadda ngulu. Bambi n'afa. Eka abaana ne maama balinze emmere. Oba maama we oba muki yenna gw'abeera naye yali alinze emmere bamutwalira birango. Abazadde tuli mu kabi. Bane tufudde. Abasajja bakuba abantu abo bazadde. President Museveni oli musajja muzadde. Olina abaana n'abazzukulu. Gamba ku basirikale bano balekerawo okukuba abantu emiggo taata. Nze neegayirira bwegayirizi. Abasajja bano balekerawo okukuba abantu emiggo. Embooko tegunjula. Owulidde? Abakozi b'ebibi abasinga obungi batambulira na mu bbanga kati ngabo president babadde ko bali enguzi mbo bakwate baba recording. Ono olumba otya ali enguzi omukuba emiggo. Naye kati ono atalina kyatwala go bakuba emiggo. Mukulu president nze nkuwanjagidde taata. Nkwegayiridde. Gamba abasirikale balekerawo okuba abantu emiggo. Abantu balwadde. Ate abalwadde babongera obulwadde mukulu president. Abantu bo bajja kufaako bonna baggweewo. Sisuubira nti okyagalanya abantu okuggwako. Ate n'erinnya lyo lyennyini paka eno yonna ffe gye tuli tulabanga bakubwa miggo. Sifa abaddugavu ffe kaffe tukiraba. N'abazungu balaba ku kamera nga bagamba ejjangu olabe n'akuyita. Oba muli kuli munagamba gundi walabe ekyabadde wammwe nti asakirabye. Ti omusajja yakubye omupoliisi yakubye ng'alina mu uniform n'akuba omusajja omuntu n'ava ku gundi n'agwa. Mukitegeera kituwa erinnya bbi president nkwegayiridde. Gamba abasirikale bano baddeyo bakwate batuuni. Ate gamba abasirikale bano baddeyo bakwate amateeka ge bayigiriza nga bayiga obusirikale. Sikukuba miggo. Gundi ono covid gwe mutawaana naye siba yeekera. Covid simu yeekera. Covid talitambulira mu bbanga nti muyeekera. Covid tatambulira mu bbanga nti onoomusanga ali awo agenda aluma abantu ng'emisota olyoka ogende ng'okuba abantu bw'otyo. Nkwegayidde kusebo. Gamba abantu bo. Gamba batabani bo. Gamba bawala bo. Abasirikale abali mu busirikale. Oba mu poliisi oba w'amagye tebakuba abantu. Tubeegayiridde.
nze nwana ku kintu kimu kyokka abantu bane mukwata amateeka abantu mwambale masiki abantu mwambale masiki abantu munabe mu ngalo kubanga olumbe gye luli owulidde era bamuwulira ekirangiro nga kyafulumye nti president yagaye bannange wano nsibyewo wanti wajja kubawa togenda kubanga bano abasajja tebalina kisajja oli owulidde oba banampulira oba bawulira bubi banampulira zibi abasirikale bano oba bagamba nti mukwatisa abantu amateeka baga nti tujja bakwatisa nambooko mulembe kiguno abooluganda mulembe kiguno fe tutunuulira ebintu ebiwano n'otunula n'ogamba nti katonda wange ensi noyagala ogyegaana ng'olaba batakula abantu emiggo mu ngeri embi ennyo nze natunuulira nga bakuba abantu e India n'empunga natunula nga bakuba abantu e India n'empunga era nali mmanyi nti ono gundi covid eyajja yabadda tiyandi balumbye ate baba bakuba bwe zibanga embooko ddagala baabawa eddagala lwaki covid yabayitirirako bannanga abasirikale b'e Uganda tubeegayidde mwami enanga mukulu enanga gamba ku bantu bo embooko teziwonya gundi corona abantu balwadde ba AIDS abantu balina AIDS mu mibiri gyabwe batambula naye abantu balwadde ba sukaali abantu balwadde ba asima abantu balina kansa mu mibiri gyabwe ndwadde embi nnyonyezo ate zitogeddeko ntono abantu balina ebituli ku mitima abantu bonna emawuggwe gaabwe gawummuka dda banywa bali ebintu ebibi ennyo olw'obwavu n'ennaku abantu balya bubi kati ate bamala okulya obubi ng'ojja otandika oyinza okudda omuyalo omukuba embookolozo n'omulondawo omuyalo ojja kuba omusse nga n'abaana be tabaplaningidde nga n'abaana be tabategekedde okitegedde taata abantu balwadde sebo taata nkwegayidde pulezidenti taata nsaba ogamba abasirikale bano baleme okuba abantu babo kubanga gwe mukulembeze w'eggwanga mukulu pulezidenti nkwegayiridde era nga nsaba n'ekisa gamba abasirikale balekerawo okuba abantu embooko tezijja kubawonya owulidde abalwadde bonna mu Uganda balina ebiwundu ku mitima bibali bubi leka gundi ono agenda okumima amawuggwe nga talina babakwata abantu balina ebiwundu ku mitima bafiiriddwa abaana baabwe bakubiddwa emiggo balina endwadde nnyinyi ezitaliko ddagala eddagala malwaliro balibba balitwala gye mabokisi n'amabokisi gonna bagakwese bagatwala ebintu ebyo ssebo taata tutaase mukulu pulezidenti taase ensiyo mukulu pulezidenti taase ensiyo nkuwanjagira taase ensiyo abantu mu Uganda balwadde abantu balwadde ennaku y'abaana baabwe tebabalabako baafa oli anoonya mutabani we ne muwala we tamanyi gye baalaga bali kitalya bali Luzira bali gundi Padibe bali Liddawa bali makomera ag'enjawulo owulidde kati kababeereyo naabo mbasentensinge abali makomera baveeyo badde mu bantu baabwe naye ate kati abantu baabwe bemukube emiggo abantu babo bakuba emiggo mukulu pulezidenti nkwegayiridde nsembayo nga mmaliriza kitaata omulanga gwange gwenkubye gy'oli mukulu enanga omulanga gwenkuba gy'oli gwe mwogezi wa poliisi abakulira amapoliisi n'amagye bonna abakwatisa amateeka be baleeta embooko tegunjula mikwano gyange embooko tegunjula okujjako okwonoona obwonyi ne babeera mwana wakanga wamuzaala embooko terina kyemuyamba mbeegayiridde singa embooko yali eyamba India obulwadde tebwandibasse naye kati mulinga nga abatulagira naffe buddemu butute nga ab'e India otegedde baaba mukama wange ssebo pulezidenti nkwegayiridde kola ekisanga omusajja omuzadde gamba abasirikale bano baleme kukuba bantu batyo oba omuntu akoze kyo bakoze eki bamuteeke ku mpingu batwale nze ndaba wano we tuli ffe Germany omusirikale yeesiba n'omuntu azizza omusango ku mpingu ne batambula ne bagenda kubanga amanyi bw'anaamusiba yekka ayinza okudduka n'agenda asala amagezi agasimulula empingu naye amwesibako omusirikale n'omusibe ne batambula bombi paka lwe batuuka ku poliisi nga tamukubye nako abantu bawano bate ekintu kye bayita musirikale era okulengera obulengezi omusirikale ng'akyamye waagundi bonna badda mu madiisa baga kiki mutabana ki ogutuusaawo era wano ng'oyagala omuntu akukyawe muyitire poliisi owulidde era wano bateekawo n'etteeka bw'olaba omuntu ng'akola ekintu gayita poliisi tobawa amannyago poliisi yejja ekwata omuntu oyo emutwale Germany wano omuntu ng'oyagala akukyawe paka lw'olifa muyitire omusirikale ate omusirikale tebabakuba nedda tebabakuba naye n'akumanya nti gwe wayitidde gundi omusirikale ebintu ebitalimu bayadde mu ebiri oli akukyawa paka lw'olifa otegedde naye omusirikale najja n'akuba abantu bw'atyo oba nkusanze ku kkubo teekawo bino ebyuma abantu bagambe tojja kgenda erikyusodde gy'ova ate nammwe abantu muddeemu empisa
bannange bano abasajja tebeeguya muddeemu empisa omuntu agamba nti nva mu maaso vaawo temuyita wano toyitawo tosembera wano tosemberawo muleke okuba n'emputtumwe mufirwa egyo emiggo gye babakuba gijja baddira gibatte gikola kansa mu mubiri gwammwe egyo emiggo gye babakuba gikola kansa mu mubiri gwammwe nkimanyi ekibatwala okunoonya akawogo ensimbi naye ensimbi teziriyo bakukubye kati oyo omusajja bamukuba ali ku pikipiki atwala omukazi mukazi agudde musajja bamukubye bane mulabire ku India ekyokulabirako kyemba wadde India bakuba abantu naye ku nkomera abantu bafiiranga ku makubo ndoza abantu olumbe lwabagwamu nge mubiri gonna gwakubwadda egundi amawugwe galemereddwa okupampinga nga bafa kubanga amawugwe gawo zimba n'emiggo bantu bazimba ddala emiggo mbegayiridde bannange nkowoola mwenna abana Uganda buli omuntu yenna amanyi nti muna Uganda bwe bataddewo etteeka liwulirize lika kubeera mujeemu wulirize etteeka libataddewo ate namwe abasirikale bw'osanga amenye etteeka likamukuba miggo emiggo gye mukuba abantu gikuba misota sebo president nkuwanjagira mukulu enanga nkugambye n'abasirikale mwenna tubeegayiridde temukuba bantu miggo muteekewo amateeka amalala amateeka mulina mangi ng'omusirikale abana amateeka agamumala mangi mbaagaliza okuwuliriza obulungi audio yange eno musubscribinge tuddemu nate tusisinkane nga muli balamu emiggo tegigunjula singa gyali gigunjula India abantu tebandifudde